Ya manyi kitibwa kya mukama alhamdulillah nzani kitibwa nkiddiza katonda mpa amaanyi isaamu amasombo abakyala naddala bakyala live z'abalema anayi nebaza mukama nti nze bangamba ndisobola ate nange nkiwulira nti nsobolera ddala live nyo kyemmanyi nze bino ebyasiddirwa kuba ntulina okusooka olirekodinga naye senga yali live just ai senga kyensinga okwagala kozi kyenkuze nkola nkulidde mu chaki nkuze nkuba ttendo nkuze ndi musinza nkulidde ku ssomero nga nze kwali da like music is me live wanani gwe wewulira n'ogamba banange gwe kyangu nze buli asobola live mu respectinga yes wewulira n'ogamba ono kalagezaako tali wano gwe newulira nti anyeenya tali wano mu live kisi osobola omwogera erinnya kugambye nze buli bayimbi banange nga bayimba live mbamanyi era mba respectinga era mbaagala nnyo era mbeere wange oluusi nempya ne music waabwe nga bakuba live ku show zaabwe ne ngamba waw naye gwe neewulira nti musobola nti like we can stand on the same stage like netukuba live tali wano togala tugenda abeera ku ekyo ngamba nakawerebatusibaobutambala ku maaso mboza banaeni omwana nina omuba muyita Wentworth Mira mwana mulenzi alina 6 years right now newabirabako bakwata bifaananyi bya mutabani wange ebito nga nakamuzala ne babizaayo agamba olubuto walukweka engeri gye ndi kinenenene munnange kanzaale buli mwezi ate munaye buli lweni munandabako nga nti ali lubuto enaakoggamu nti azadde so kanzaale ezo zoyimbani akuinspiringa ainspiringa bangi kozi nina abantu benguze ndaba ne banjagaza music naye nze bwe nayingira music nentandika nze kennyini netandika nze kennyini okweinspiringa nti bunaku mba nonyereza ekipya kyengatta ku bulamu kakati otukuba muddi konsati yejja kino kyo nkibasuubiza kuba ebyaddala abaguzi bange baginsaba bansaba konsati nange nentuka nebinzigwako naye ndayira mu linnya lya katonda badde ngamba nti konsati ejja ngenda kuba nga ndropinga album yange my first album gyengenda okuta right now kyonna management yonna kyeriko bwe mala okugita abantu ba expecting concert yes omwaka ki mu kaseera akatuufu mu budde obutuufu ngenda kubeera ne concert ya Mary Bat nabeera etya bannange kubanga buli style ogi kuba okuba enaokuba eri sagana girowoozaako just njagala abantu balindirire Mary Bat concert cause ebyaddala wenakoma okukola konsati nali nkyali mwana muto nali simanyi yes nali sinalaba naye kati ebyaddala buli kyendaba njagala kukikola nga kisinga so abantu bagambe balinde lumu nti lwenaagamba nti konsati bannange bajje balaba ekisinga kuba kati buli kimu nkimanyi ekyokukola yes abakyala wano mu industry we ranking mu namba mmeka asiriiko namba weyagala wonteeka nze oba mu kinaana naye nze kasita ompa mike awo tuvaawo mpadde enamba sina nnyo namba sajja kugamba kanyimbe mbere namba wano banamba wano mbamanyi ne banamba tu ne bakikumi mbamanyi naye nze nsaba busabi mike gwompe enamba oli mukwano gwa Gresco ni mukwano oli mukyala oli naye mukyala oli muyimbi kiki oyinza okugamba Gresco niyo omulaba ebimudibiriko mbiraba gwe mukwano gwe bwe yavaayo mu kamera n'atugamba Gresco obudde bwensinga omuwa nga ndi wamabega wa kamera kino tekigenda bwaba tanamanya budde bwe muwa emabega wa kamera sina kyenyinza kwogera kati yes ebyo byonna abimanyi emabega wa kamera kuba namwe abagamba ndi mukwano gwe actually nze mpita baaba mpita maama kozi nze muntu amwita ewange netwogera nemufumbira kame nemugamba it I know her so
tewali kye nyinza kwogera mu kamera kipya jali yes yes. Prosper, oli munamawulire sicho. Badde nsaba tufune obudde ne Joel yajje tuogere ku MBM. Right now badde njogera ku concert, album release and Namiro's concert. Kati ebyo biri bya MBM byetaaga siimiridde nsajja kulentulenga mama kubulire ensonga ziri mu nkambi yange. Thank you. Twawulya ko wakola audition singo nonya abanna bitone. Zatu ziri ku kikati era zaali zaaji. Zaali za movie bannange. Tugenda kuta movie. Tuina movie je tugenda okuzanya mu MBM tuyimba tuzanya ne movie. So nsaba bannange buli awulira nga ina talent eyo kuzanya aje tuina omukisa. Era nonna ko range actually ku Sunday eno tugenda kubera nga tutula. Wali kupiti si ewa mitanda wetugenda kuba ne auditions za fe yeah so waze mu film kati atanga ngenda kuta album atanga ze mu film ogenda ta album yes auditions abachi bagenda baba kolachi ononya bayimbi industry nino kujega tako kubera ngateli mu bibulamu ngambye nino kuchijuzawo okay eh kaya nsamukwano